Abalunji abagalwa mbaniriza nnyo mu programu ya feno ekiterega. Songa ate mbakulisayo nnyo mweyo gye muvaamu eyagaffe embuga kubanga Omuganda agamba nti akiika embuga yamanye ensonga. Kati nno essaawa eno twagala ate okuterega. Nga bwe nabasuubiza mu Kasaka Feero nti nja kubazzaayo ebumpenje mwongere okumanya ebiri ku lusozi bumpenje. N'essaawa eno yennyini ndi mu lusozi waggulu nga twagala okumanya. Ku luli twamanya ne tulaba ekika gye kyava naye twagala okumanya biki ate ebiri ku lusozi kuno eby'enjawulo mu abazzukulu abali eyo ebibeetaagisa okujja okulambulako. Ndi n'omukulu Katikkiro ow'essiga era nga nja mmusaba ayongere okubeeyanjulirako n'oluvannyuma ayongere okutubuulira biki ebiri ku lusozi kuno. Ssebo jjajja nsanyusa okusanga ate era. Ssebo naye nsanyusa okubeera naye wano olwaleero. Bannaffe abatulaba era abatuwuliriza ng'omwanjizi gw'agambye tubona ku lusozi lwaffe olukulu bumpenje olwa jjajjaffe bakazi bendose mmandwa jjajja w'ekika ky'engeye era olusozi luno kwe kusibuka ekika ky'engeye. Wayinza okuba abatakulaba luli ddamu biyanjulireko amanyi. Erinnya lyange nze Kawooya Seviiri Frank Katikkiro w'essiga ery'abakazi bendose mmandwa jjajja w'ekika ky'engeye. Olusozi luno lusozi lukulu nga bwe twayogera ku mulundi guli era wano bwe tuyimiridde mulaba kati waliwo ebbanga naye ebiseera ebiyise eby'edda kyali kibira ekikutte nga jjajjaffe bepo kikwatidde ddala nnyo ekibira kino nga kiriko ennyanja eyudda wali ku lusozi eno waggulu. Ekibira kino kyabeerangamu enku nnyingi nnyo n'obutiko era nga kiriko emizizo nti bujja n'okiyingiramu bw'osennya enku ate tutwala butiko nga bw'okikola ne weetikka byombi tokivaamu ne beguba mwezi okibeeramu okuggyako ng'ekimu ku byo okisudde wansi. Ekibira kino kyalimu n'ebyokulya naye okusinga enku n'obutiko bye byali bisingamu n'obungi nga bw'otwala obutiko totwala nku bw'otwala enku totwala butiko nga bw'okikola ekibira kino tokivaamu. Ekibira kino jjajjaffe bakazi lwendo olusozi no jjajjaffe bakazi lwendo kwatuula ayitibwa Ssemmandwa naye lwaki ayitibwa Ssemmandwa? Olaba wano we tuli kati tutunudde mu nnyanja Nalubaale eri wali emmandwa zaavanga essese ne zijja ne zigoba ekiwonvu ekyo ne zijja ku lusozi luno era abantu bangi bajjanga wano ne basangako emmandwa ennyingi nnyo. Omukulu w'olusozi bakazi bendo kwe kumuyita Ssemmandwa era buli muntu eyabangako kyayagala nga kyetaagisa mmandwa mu Buganda edda ng'ajja ku lusozi luno bumpenje n'afuna kyayagala oba n'abuuza kyayagala era n'akifuna. Kaakati nga bwe nabagambye nti ebikulu ennyanja eri wali era n'ekigambo bumpenje akafaako we kyasinziira wali we wali entebe z'abakazi lwendo naye ekifo ekyo ffe tetukyakituukamu kubanga omulokole Pasita Ssempa yatwalawo takyatukkiriza kutuukawo era awo we wali ensawo ey'abengeye gye bayita kyewanise era eri katunnumba ako okuli entebe z'abakazi lwendo era ekifo ekyo Ssempa kye yatwala kyekifo omwali mugenda okuzimbwa ennyumba y'abalongo. Tusaba Katonda oba ne gavumenti yaffe ey'Emmengo teyinza okutuyamba ebifo ebikulu ng'ebyo mu Buganda bituddire tukole emikolo gyabyo emikolo gya Buganda nga bwe gyetaagisa. Naye mwatuulako naye ne mugamba nti katukuddize ssente zaagula wano tukuddizewo n'agaana twatuulamugamba gati wano waffe vaawo na wano we tuyimiridde mukama wange yali ayagala kutwalawo naye ne tugenda ne mugamba twatuuka ne mu ofiisi ya pulezidenti n'atuweereza wano omukyala mukyala Njuba najja n'asalawo ensonga nti ekifo kino kyaffe ne RDC we wa Kiso naye yajjako wano naye n'alaba ekifo kino nga kyaffe kyadda bajjajjaffe wano bwe baatandikira okubeera bajjajjaffe mwe tusibuka kale akatundu kali n'akasigaza naye tusaba tuyambibwe ekifo kirina kyakituddize kubanga
kyabuvunaanyizibwa nnyo naye tayagala kukita kubanga yagamba osanga naye ayinawo ensonga ze ayinawo ekyama kye naye nga mu butonde kifo ky'abakazi lwendo kya nnono abatulaba era abatuwuliriza k'omukulu atutanduluze ku bigere ate atwongereyo tulabe ku bifo ebirala nga bwe bifaanana. Tulina embuga wano gye tutuuseeko era nga twagala omukulu atubuulire era embuga yaani jajja wano we tuli weewaani kati wano we tuli ye mbuga enkulu ya jajjaffe Ssekirevu gye basse muno mu mbuga eno mwe tuli awamu n'abamu ku baana n'abazzukulu naye nno Ssekirevu mpozi watugamba nti yazaala bakazi lwendo Ssekirevu yazaala bakazi lwendo era jajjaffe ffenna mwe tusibuka kakati ye basse muno naye nno tetusobodde kugiyingira nange era obedda njakuga tekituyimirize bweru nga ate wali wajjajja embuga eno eyina emizizo gyayo bwe tunaaba tunagiyingira tusula ku bwerende ennaku mwenda nga tujja kuyingirayo era abanagiyingira tulina kubeera wano ffenna tetukkiriza mugenyi yonna kumala gagiraki gagiyingira ensonga ssebo etuganyi okugiyingira olwaleero kugamba nange bwe mba najja nga njalina kye neetaagamu mmala wano ennaku mwenda n'endyoka nzikirizibwa okuyingira gyemizizo gyayo egyo ssebo enaffe tumala gajja n'ogiyingira tusula ku bwerende ne tulyoka tugiyingira ssebo kakati naye nga mu mbeera eza bulijjo mikolo ki egikolerwawo era mugikola ddi wano mikolo nga mingi waliwo bwe tukuŋŋaana ffenna abaava mu Ssemannyo lwe lunyiriri lwaffe olukulu abava mu Ssekiti gwe mutuba gwaffe omukulu tukuŋŋaanako wano buli mwezi oba buli myezi ebiri omulundi gumu ate buli mwaka mukugulawo omwaka omupya nga tugulawo omukadde era tukuŋŋaana wano ffenna tubeera wano zibambaga z'amaanyi naye tekigaana n'abantu abalala ababaako bibeeta kuba abantu bangi nnyo bajja ku lusozi lwe nga balina bye beetaaga abazzukulu waliwo abayitibwako empewo nga beetaaga obalabirako wano tukolawo embaga ne bajja nebabalabirako wano Ssekirevu ono waliwo Ssekirevu aliwo kaakati saino nti ono kati yatudde mbwa Ssekirevu oba ye mu mujjukira ensikirano eyo ejja ne bakazi lwendo aliwo olwaleero tewali Ssekirevu tewali bakazi wabula kati tutwala kwegama omulamwa tutambulira mugumu omulamwa gumu tetwajawulamu okusobola okwekuumira awamu emirimu gya wano gyonna gikulirwa jajjaffe bakazi lwendo naye Katikkiro nga muyambako n'abazzukulu aba wansi kubanga emituba egiri mu ssigali waliwo emituba egirina emirimu egy'enjawulo egikolerwa wano si buli mulimu nti muli muzzukulu kujja ng'asaatuka nti kankole kino n'empya ezikwatibwako ensonga za wano za njawulo n'olwekyo ebiseera byazo bwe bizituuka nga jajja alabye nti kino kyetaagisa okukola omukulu nga bwagambye baleeta obubaka nti kati wano waliwo ekyetaagisa okukola wano mukolewo bwe muti bwe kikwatako olujja ekikwatako ne lujja ew'abakazi lwendo lwa byetaagamu ssente abalala ne bayambako buyambi nayeabala ne bayamba buyambi kubanga buli amagoba ge tufunamu gakwata ku buli muntu n'olwekyo bwe tugamba abantu nti tusonde tukole bwe tuti nga basonda nga tukola omulimu ogwetaagisa nga tuguma mpozi ate erudda eri tuvuddeyo nga bwe batunyonnyodde kati tukomyewo ate mu mbuga eno gye ndaba wano ng'ate yo nnene nnyo n'obwamufu nnyamufu naye twagala omukulu atubuulire ate wano wetutuuse wewuwa ssebo weebale nnyo ssebo weebalire ddala kakati wano wetuyimiridde
yembuga enkulu y'abakazi lwendo Semandwa. Yali ya kitaawe gye tuvaako. Aha, yali ya kitaawe. Kakati wano waliwo embuga endala nga bwe muziraba ezo ez'abajjajja ab'enjawulo kubanga wano wa Semandwa. Embuga ezo nazo za Mandwa ezeetoolodde eya mukama waabwe Semandwa. Kakati wano we tutuuse ku nnyumba eno baani abakuŋŋaanirawo mwenga abesiga kika kyonna oba wano wakuŋŋaanya abantu bonna okuva mu Buganda yonna kubanga wano watwalibwa nti waabangi naye n'ebika eby'enjawulo bijja wano bibaako ab'ebika eby'enjawulo balina gye bagende ne bagamba nti amugende ku bumpenge mukoleyo omukolo gundi era zino ennyumba ze mulaba bajja ne bakuma ebyoto waliwo bwe bagamba okusenda ku mazzi g'ennyanja wali naye nga si bange ye naye ffe buli mwaka tukuŋŋaana wano ab'engeye ffenna nga twaniriza omwaka omupya nga tusiibula omwaka omukadde omukolo ogwo guba gw'amaanyi wano mu kika ky'engeye ate n'abantu abamanyi obukulu bw'olusozi bumpenge mu Buganda nga si bange nabo bajja ne tubeera awo naye ate waliwo ennaku ez'enjawulo bakazi bendo lwaba atuyise okubaako kye tukola wano netutuula wano ne tukola nebyo kiba kyetaagisizza ebyeri watugambye nti mumala kubeera ku bwerende bwa nnaku mwenda eno waliyo yokukisa kaakati wano twabe tuyingidde mu lujja wano naye ate nga tetuyinza tuyingiramu eri ne mu lujja toyingira olukomera olwo luyingiramu buba bwerende kaakati wano tuyingira nga bwe tuyimiridde wano olwaleero wabula nnyumba eri okugiggula ogiyingira era oteekwa kubanga wasize ku bwerende nga bwa lunaku lumu ennyumba eyo nga ey'abakazi lwende eyo okuyingiramu omala kusula ku bwerende tomala gagiyingira kati oyo obwedde oyogera okoona ku kyennyanja ennyanja eri kumpi wano tunaagenda oba tumala kuvuga mayiro na mayiro ennyanja eri wano kumpi nnyo era tuyinza n'okugendayo kaakati eri kumpi nnyo wano abatulaba era abatuwuliriza ebigambo biri bumpenje wano naye batugambye nti ennyanja tuli kumpi nga busungu mukkirize tuwummulemu katono nnyo ate we tunaddira nga tuli ku nnyanja. Thank you.